Mkwaruga feo natuwe usunza ukubira angato tulaba. Oli wakavi nyo. Tukwe basano mungeri ya yenja ulo kubanga te. Wasara no ganti BBS jorimu kulaba. Programu ena kasera kadomuka manjibulu nyo kasazi kona sawa muenda. Ate tuba tutandika programu evifa mukatale. Tulimu chibuka cha sawa sajia kawaka wakati. Mechieche wa Kampala. Tugena kubanga te tukuburi. Dabutiawa so kubanga ato tambuze mirimo. Atulimba sajia wa hardware ya lero. Tuwa kugamba bulikatale wekali. Tugena kubanga tukunonya, tukusisinkane, otubulire, emirimo gitambula gitya, kusomozebwa kufaanana kutya, okitegedde katulimba sajja ba hardware bannange. Oyagala emisumaali, oyagala misumeni, oyagala nalaba yeno zinati, byonna gyebiri, era nja kutambuza mpola mu ngeri ekyasinza okubeera ya kabina te, nkutambuze n'abasajja basabasajja Kabaka wamu n'abazaana, olabe bwe tutambuza ekintu kino, eno ye BBS telefayinayo, erinnya lyagenze dipa toka telega the microphone gulu, tutambula n'emikwano gyaffe aba MTN Uganda, abagante enkola ya MTN momo peye eriko, tetukyatambula na sente bw'ojja mu shauri yake eno. Ozo kugula emitayo emiguwange ejojiro jabantu ndoza bakola obunaala oyagala kugula miguwanga gino na joje ejiri oyagala kugula obuntu obufaanana konga buno nabo je buli enkola eriyemu yoka ya MTN momo pe totambula na sente zibeze ku simu sente botuka mukatale ngeno nyiga star emukaga 5 star noteka ko satu then hash enkola iyo yabwerete kutukutema wadde 10 ngofuna byoyagala eno mushauri yako ngate obulambo bweyongera kubanga ate okugenda mu maaso njagala okubuuza ako kubakyala bonna wazala nga abaana ngo ga buli mwana n'omukisa gwe kafizi mukawulira bannange naku zino buli mwana n'omukisa gwe inako woolonda mama kafizi mukawulire naku zino soko tubuli soko tule bulungi wali oli ku TV ya bene wakazala abaana bameka nina abaana babiri sebu buli omu n'ekitaawe kitata yomu yes sebu Tata yomu? Yomu. Katika fizi, gwechile toka fili inga. Kandibu bika fizi. Omusajia te yewa yo. Banange, yewa yo na yetu chikuwa saka nyana yaka sente kabu zebe. Mwabana mwaba tuwala musumeri ya muta sobola. Nede somero tuli sobola. Sebe na yaka sente kabu zebe chobo manya. Kankwe eploni ya MTN. Atowe ringo ukweli langa kemi ni mukale. Gweto bwe tulimpo lampola tulimu katare kasaba sajia Kabaka. Shauko. Bono nye bintu yifanga nako onge. Alex, zibaitabatia. Zidrill. Hey, ozisange no mushauri yako kanoke kakolesa mukwoche byuma kebaita weroda welding machine basoko kubanga nako kasanga yo eno je tuyitido lunako olwalero ane mikonja faba Centenary Bank nabo tutambula nabo buli lunako okulabanga atobula mu tamza nsanze hajati wano agena kubambulio bayo omukubasimbe mmere ya COVID-19 kubanga mulunji hey abachala abalunji wali abasimbe mmere ya COVID-19 hajati jangu wetu lile wano tule Eno je tuli abantu bakola bulungi emirimu gyabwe. Assalamu alaikum. Alaikum salaam. Tugire n'amaanyi, tugire n'amaanyi. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Oli namba meka mu bufumbo? Namba bibiri. Oli namba bibiri? Oshenyumirizaamu. Sikiri nako buzibu. Kakati omukulu yafuna namba 3 oba talaba kufuna? Abadde tanaba. Owuli awandi agadde afuneyo namba 3 oba oli awo ayongere nako. Tekirina buzibu. Wanji mama. Sikirina buzibu. Nkwagadde oyinayo sister okuba kati wamu walungi okuwasa. Ejali. Yani? Oyo tumuleke. Uli otya? Njuwano. Gwe hajati yani? Hadija Nangobi. Hadija? Nangobi. Omchala ye Hadija Nangobi. Mirimo jino jitambula jitia sofa eja hardware. Mirimo jino jitambula mpola mpola olwe mbeera te jadidira muko mbeera sinunji. Ebintu mubijawa? Ebintu viva Dubai. Viva Dubai. Lwaki mutuletere ebintu ebimunga bete bitukanye na mutindo? Ebyaffe tukakasa nti biri ku mutindo. Bitukanye n'omutindo. Bitukanye na. Twagala kumanya tutambula ne mikwaja faba MTN. Batukubiriza okozesa enkola ya MTN momo pay. Enkola eno ogisanze otya? Twagala obulire client oyongere no bakubiriza nti asobola okujja wano ng'emikono tegirimu wadde 10 naye ate n'agenda ng'atute byeyagala. Byayagala ng'akozesa enkola ya MTN momo pay. Enkola ya momo pay tujenyumirizaamu ffe nga wano aba. Aba wano kubanga tu bwe tufuna aba customers olusi tuba sindikira busindikizi ibintu ne batuweereza sente ku momo pay era
kisoboka omuntu okusuubulako ng'ali Masaka gwenoosiba ebintu mu maboksi n'obimuweereza nga tataddemu transport netumusindikira ku momope n'atusindikira ku momope netuzifuna wano naffe tukozesa wano momope omwami ali atya omwami mulungi kati eno bizinesi wagyetandikira oba yagikutandikirawo business yange iyo abasajja b'ennaku zino obasanze otya bali mwensa oba bononese nnyo abasajja b'ennaku zino sirina kubanga nze ndinoyo gweni naye ali mwensa tumira ku basikyala abalina abasajja nga tebali munsa mbatumiddeko nnyo abakya ne mbasabira Allah abeerenga abasseemu ensa babaami baabe bambi kale tutumidde nnyo ku mukyala nga gwe omwami owuwo ne bw'ofumba mukena amugaana wesibe apron ya MTN bulungi nnyo bw'oba okola wano emirimu oleme kubeera ng'okyafuwala awo MTN Uganda we tukoze ki we tutuuse era bwe tugenda okusigala nga tuli ffenna tubakubiriza abantu okozesa enkola ya MTN MomoPay yeeriko enkola ya MTN MomoPay bw'ogikozesa obulamu buba ng'ate butambula mu ngeri ekyasinza okubeera ng'ate nnungi ddala tulimu shauri yako gagawala shauri yako ninga alaba be nasanga ninga omukulu salaamu aleikum babeera yeeno bwe bigaana beebaka mukko naye tebagaana kulya tebagaana kulya okulaba nti ate obulamu babutambuza mu ngeri ennungi bano nno bayongera okubanga ate bakbaka nayono kati ŋŋenda muwaaki muno mwolaba tuli alina generators kanu kaki suku jonyonyola abantu abali oyite ne bakasitoma abo bajje bino kino kiki welding helmet welding helmet digito welding helmet ekola etya oba ogikozesa ojambala then waliyo ekola automatic walinga oyokya yo eyokyanga emikono owuba oba era gwoyokyeri gwayokya kati kino kiki kano bakaitaka engine ekola biki osobola ojisa ku water pump osobola ojikubisa kasoli nokuba akawunga yedo je basana okusanga okole mmere yenkoko gwe mwamyani bamta anwal chinene duka lilio boli mukozi lyange mzee lilio siti wazija ogwo mvubuko omuto nkola na mzee wange mba ntegedde nga bwe nkula bwenti akasente nga ndawa kanja ate kuguna omulembe ogutuuba nga toyinza kubanga gwe munene n'esofa bitambula bitya twagala kumanya nkola ya MTN MomoPay mugisanze mutya oyambeko n'okubiriza abo abatategeera nkola eno okwongera okujja bettanira embeera eno enkola ya MTN MomoPay nkola nungi kuba woba osindika tebakusala oli nogwaba asindike wo tebakusala ate luli emabega kibadde nga kitutawanyamu nga bakasitoma baffe woba omusindikira sente katugeze miliyoni basobola omutema emitwalo ng'ebiri esatu oba gwe ne bakutema kati bakasitoma kibadde kibakaluubirizaamu so kati gwaba ku nkola ya MTN MomoPay buli kimu kiba kyabwerere sente zo n'ozifuna nga kasitoma takaluubirizibwa nga naawe tukaluubirizibwa ndowooza tulaba omulungi ku BBS telefayina okizudde nti enkola ena MTN MomoPay yajja kutuyamba gwawaayo tebakusala wadde ekikumi ate naawe afuna tebakola ki omulimu guno wadde gwataatawo osanze kusoomoozebwa ki okusoomoozebwa kutusanze nti bakasitoma ennaku zino batini kiki ekibafuula abatono tebakyakola tebakyakola ate n'ekirala ebintu byetutunda kati wabweru w'ekibuga gyebiri wabweru w'ekibuga fotopoto twafunanga bakasitoma ng'ava Congo nga bava South Sudan kati tebakyajja ate n'ebirala bantu babiyingiddemu nnyo naye lwaki ekyo mukyekwasa nnyo temwagala balala bakole kwa buli muntu agamba eno bizinesi abantu bagiyingiddemu nnyo oyagala gibeeramu gwe n'ekitaawo mweka babiri si kyekyo naye jukira bali abali wabweru ate bo ebeeyi bagisala okusinga ffe bagisala osinga ffe kati omulanga ogwo olina gukubira ani omulanga nze kyenkubira omulanga nkubira ne gavumenti omusolo bagusaleko omusolo mungi guyitiridde omusolo guyitiridde terina bulijja kubaawo nga teribaggyako omusolo nanti omusolo emisoso kale kangambe emisoso emisoso mingi kisuse tumira ku girlfriend nkute oba daddy anaakunyiigira ntumira mukyala wange olina omukyala mukyala ani
Nampija Sauda. Chala Nampija Sauda. Nate goli mukatoliki wa samsilamu. Ah, ndi musilamu. Oli musilamu. Mutolele salamu. Sisobola na chikola echo. Sosola chikola. Chogambe. Ono gattako ku mukyalo oyo oba wanywere dao. Nanywere dao. Wanywere dao. Ne dine ragira bana. Banango ino busobozi. Okay, kakati njagala omuntu alire ka Apple nikano omuganti MTN nena utuga na kesi ba MTN bwetwe yagabude kale. Tuli ku BBS telefine abasuminga live ku www.bbstv.tg nabasuminga live ku Facebook mwebale nyomwe balire dala abali ku YouTube channel ya Fenamo mwebale nyomwe balire dala abasajja akamere bakaina wadde bakaba muogono yali nyemuko kuba kati omugatri nayo gwe 2-3. Naye kati ate kati omulengo gwa muogo ogusookerwako gwa 14 kati awo mukulembeze simanyo baka yabala kakola oba tekajira naye nga yeye mbeere eriwo. Anyways, my name is Dipatoka Terega, the microphone guru. Tuli mushauri yako hajati waliwa na yamba da ka blouse ke ka blacka na urgent. Ndino omugaga ta ukuzotia nyo nsanyuse soko toleke chizike zenja abantu nja bagamba Uganda ngenda kuira dale chizike gweto fire yego hajani nzi Haji Ibrahim Chigongo. Haji Ibrahim Chigongo. Abasiramu nga muri banji nyenu mwaka efuga katundu. Owai. Abasiramu be basinga sente. Abasiramu Abasiramu be basinga sente. Mwe bale kusiba. Kale so mukama. Omirimu jitambula jitya. Omirimu jitambula bulungi jigendera dala bukwakku. Ero sanze mbalaka sente kano. Wali wogo njalo kasindikira ku MTN. Ku MTN. Aberenga akafuna. Soko kenda ga bantu. Zino sente omukulu agenda kuziwereza ngakozesa enkola ya MTN Momo Pay. Chogere nyo. Chat code. Yesaba. Era ngenda kuwata sente zino. Zisindike. Ngatemanza zi ya denusu 10. Yesaba. Ajja kukozesa ako oba anagulako masannyalaze oba anagulako mazzi kyonna kyanagula. Wano nga muli bangi mukola mutya okufuna bakasitoma kubanga byotunda ndaba n'oli byatunda muyinamu engeri y'okuba nti buli omuntu alina omusawo we. Temuli byabasawo naye buli muntu abeera n'omukisa gwe. Tukolera mukisa. Riziki weba iyo eba iyo. Weba ya mulala eba ya mulala. Mwaka kati bwentunula eri gye twatandikidde. Eri abayina dduka nga lino. Ati goli namba nga nya. Ava ati eri ajagule kugwe. Munaye wokera ku macha. Okera kusaba. Yesebo. Novayo nge swalo gisadde. Yesebo. Era katonda tayinza gana kuddamu. Zino zikoze lero. Zilinga meka. Zizo zili milioni nga 3 obanya. Milioni nga 3. Numu alhamdulillah. Njagala okubiriza abantu ne bana Uganda abalina businesses enjawulo okwettanira enkola ya MTN Momo Pay obabuliye n'emiganyiro gyayo. MTN Momo Pay egenda bayambira ddala na ddala fe aba business. Abakola business abatunda ebintu nga bino nti omuntu akuweereza nga ayagala akantu nga kano. Kano bakaita ka engraving machine kawandika ku bintu abana abalambe motoka biki bakozesaako. Kati akusindikira emitwalo 2-5 nasindika n'omwa merchant code nasindika ku simu yo kwennyini n'ozijjayo nga tebamusaze yadde 10 atenze zibeerako nzirekako. Bisasula masannyalaze mazzi Nebibeera. Kati kuba akalango oli ku TV y'Obwakabaka abantu bagambe dduka namba meka bajje bagule. Banaye tuli mu shauri yako gagawala building shop number 6A1. Mashini yonna compressor akina generator pampu zonno sanku 6A1. Gwobuza mwami Chigongo Ibrahim owa coconut. Coconut yotegeza ki? Coconut. Yes, street ya fe one. Yes, street bajita coconut. Bajita coconut street. Kakati nawe kankwa apron ya MTN Uganda. Tugananga kujesiba. Yesebo. Okuja Kongo inawe obubaka bwompa naeze ninganga kutadde kano. Kano nga yanzanyo neyanzege. Okujjako mbasaba mutongere ka network ka MTN kasrowinga mu down kasrowingira ddala ndino omugaga yisima mugaga yisima uli double nyoka MTN tino kalimo kasrowinga nkakasa agenda kuberanga akitereza banenja kubuza ko mchala inanga we Yerusa ebizigo ne bikufukire kizibunga sente zikuwekendeddeko ojaka kasanti nemba atamva buli wo uliotia chechi lwo muwagizi wa Man United sima yakazi akbaka choose Waliwo n'abalonchi nze ladies night abase no babwe tebachiddangamu
okulati atobulamba butambuza sye kiriwo muganda wange bitambula bitya bitambula gwe mugagga oboli kadei nze ndi mugagga sibanga ko kadei dei ndi mugagga era ni kadei mumanya okutula ku meze kunteza abayi no tuyiya gwe no lete no cent bakadei dei bebano bola babali ebweru wedduka lyange naenge dduka lyange sibo omukuru achogedde bulo nyo nagamba nti buli atudde kameza ye kadei wedduka lye nenga toleka kuba nti gwe mugagga mbeera yenfaananya bweti nengaze mugagga sikusobola kwogera naye ng'edduuka lyange eri shop number 23A1 esebo ekyokubiri amannya agange bapita magala charles mwami magala charles yes, mulimu guno ogusanze otya omulimu guno ngusanze si mubi nnyo ate si mulungi nnyo kye kikufuula obutaba mulungi obutaba mulungi emisolo digitunyiga emisolo gisusse buli olukya bongeza ssente osuubula wa Subula Dubai. Mwamugene Dubai. Yesebu. We mugirawe muda. We tugirawe tukomawe. Tuwashito tumia butumia bitu ni wabi kuletira. Kutumia eran tumia sente we mbanga eza ticket sizi ina bulunji. Yesebu. Sobolo kutuma munanga aba agenda. Na kukumawa na ogende Dubai ticket ya limu sete meka. Elimu milioni emu emu tuwaro nsambu. Sete sinye nji. Sinye nji nyo. Sinye nji wade. Kakati enkola ya MTN momope tuwagalo kubiriza abantu okujiko zesa. Tuwagalo kubiriza abantu. Kuyambi etia. Kwangu yirize etie mirimo. Enkola ya mamo. Nyangu yirize mirimo lwansonga bweti. Nsonga esoka. Kasoma wajanga fina tulikumukutu wade kwe MTN kwe MTN. Nga aliku mamo. Tuangu irizi watutia. Wemba wabampeleza sente. Taina sente zaate mwako. Kechisoka. Kubirichi amba kasomo kuwele anga. Atasula kutambula na sente. Kuhite yu wansi. Jibana asobolo musokola. Bazimujeko. Mwala. Ajiana zoku. Mulangire. Sijja mulangira abula jamuga abugambi. Atutwalira awo we yatutwalide naye. Ennaku zina atugumikirize nga mwatuongere mwe ennaku zituke mu nnaku abiri. Yali agula ebyuma baamugumikiriza awa. Baamugumikiriza kubana naye yasoka kuba mugaga yasoka tunda matoke. Omumanyi nnyo. Mumanyi bulungi. Omugaga boss ko wava mu matoke so tereza abantu bano je wava manyi yoto toyongeza nyoka tonjogeza ebyensi matu. Bitufu ebyo yatugambira dark nyo. Yasubula omwera obwenkota. Miera. Yaba mu yasokera nadda masaka. Ari masaka mu mwera. Ari masaka miera. Kale omugaga boss ko tusalire kasete omugaga wali wano. Njogala ku esebo. Akalala. Yes, nanga business ya yingira utunule ku kamera. Hey sebo mwana haji. Nanga pump zange. Yes sebo. Nanga compressor. Yes sebo. Nanga ene charging battery. Yes sebo. Machine nunji wabo charging battery genda ko battery 10. Nunji nyo nga nanga abasije tailors wansi. Yes sebo. Kanoka machine ke kasara tailors. Hey. Bakaita kamabokata. Katinembera ne ka grinder. Nembera ne bilala byo nabyo nanga imubira babali ku telefone. Katimaliriza. Tweyanziza nnyo abange mwena abanda ba ngo inache wetaga submassive pump enambe yange eri 07 072 85 59 mwebale nnyo mwebalire ddala yeyo BBS telefine program ebifa mukatale tuli mu katale akashauri yako abasajja okubanga ate tutambuze kintu kino mungere kya sinzo okubere ya kabi njagala okubuza kubulika dei nga tosinga omugago okufuna nga gola muzabei no jeno no ya ulaburunji nyo okubanga ate obulamu butambula mu ngere kya sinza okubere ya kabi yanzedi patoka telega the microphone gulu tuli mu shauri yako mchalo ono njagala kumubuzako bwato nalyo katolonto ke misinde kya sinza okubere ya kabi kale twagala kuba kubiriza mikwano jafo kongera kula program za fenga we zitambula buliru naku omuli program za face mulula kumacha tina maulie gafa Ageesigika tina maulie gafa jota badene Gambuuze program zinga chiri chitia program zinga tucha chanche program zinga nseko buseko ne program za fendala zona okulaba ngate obula mutusolo kubera ngate tubuchuso na kolwencha abe Masaka mutulinde size zao munyendo wetugeno kwera ngatuchikubira abe Ruka ya mutulinde tugera kwa tuchikubirao na buli omuyo na jori.
abali mukatale tujja kunoonyayo okukakasa nti obulamu bwe tubukyusa. So akusingako nyawo njagala kubanga atemba sibula mbadde n'omugaga David okuva mu MTN atende mukanange Isma Steel. Now, I'm going to big up to you guys. A very good afternoon.